nyawo n'ekitundu ekyali kisigaddewo kubanga kyabulabe nnyo eri abantu abakolera mu kitundu kino kubanga nakyo kiri yegeyege. Omwogezi wa KCCA Daniel Nwabine ategezeza Terefayina nti olukiiko lw'abakugu olwatudde olunaku lw'eggulo lwamaze dda okuwandiikira Runa Ssentongo okumenya ekizimbe kino era aweereddwa ennaku ssatu. Ekizimbe kyasigalidde tekirina busobozi bwewanirira era nga nakyo kino kiyinza okuteeka obulamu bw'abantu mu matigga. Era neewandiika ebbaluwa ng'ewandiikira nnyini kizimbe nti kigibwewo mu nnaku ssatu okuba kulu olunaku lw'anaafuna ebbaluwa eyo. Ono ayongeddeko nti okunoonyereza kulaga nti ekizimbe kyazimbibwa bubi nnyo awatali kugoberera mateeka so nga n'abakozi baali ba kibogwe. Era tulinze okulaba oba ebbaluwa yamutuuseeko. Bwemutuukako ennaku essatu neziggwako nga tannaba kukiggyako oba nga tannaba kukimenya kukimaliriza ddala tugende mu maaso tukimenye naye nga yajja okusasulira omulimu ogwo ogw'okukimenya. Alipoota eyasooka ekwata ku kizimbe kyekimu okuva mu kitongole ekirondoola enzimba ki National Building Review Board yalaga nti obugumu bw'ekizimbe kino bwali wansi w'obugumu obwetaagisa so nga n'emitayimbwa egisuubirwa okuwanirira ekizimbe n'ebitundu 6 ku buli 10 gyalina obugumu bwa bitundu 23 ku buli 10 bwokka. Ebizimbisibwa byali bibi nnyo nga ebizimbisibwa ntunulira enkokoto n'emitayimbwa egyakozesa mu kizimbe ekyo. Enkokoto yali nnafu nnyo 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 nga ekintu ekisemberera ddala obutono ekikkirizwa mu kitabo nga n'enkokoto eyo tekola ki yali tetuukira ku mutendera ogwo. Kinajjukirwa nti ekizimbe kino kyagwa gye buvuddeko era nekitta abantu abawera 6 ssaako okwonoona n'emmotoka 3 ezaali zireese ebikozesebwa okuzimba. Era tuwadde ripooti yaffe era tugamba aba KCCA timugende mutunule mu ekyo mukozese amaanyi agaabaweebwa nga muyita mu tteeka mukole omulimu gwammwe. Departments endala nga DPP naye kati awo naye wajja okuzuukukira agenda akole omulimu gwe. Waliwo Auditor General Joan Nabos ne Robert Mwanje, BBS Terefayina, Gambuze.